tuli mu generation yembi nga generation ye tuli mu ye muntu okunonya obuddukiro nga takyalaba buddukiro atya abantu bangi wabasanganga nga bagamba nti byonna biba biganye noonyayo omukadde ku kitundu era abantu bagambanga n'ogamba nti oyo mukadde nga ne bwoba otunda ekintu oba ng'ogula ekintu bagamba nti oyo akitunda oba akigula mu ki mukadde naye tuli mu kaseera ng'ate abakadde be basinga obufere n'okusinga abavubuka abakadde babbi n'okusinga abavubuka era gano ge mazima agakaawa omuntu akeeranga ku makya n'omwesiganga obwesige bwo businzidde ku myaka gy'alina gya kubba omukadde ye waka n'otunuulira akakadde ake waka nang'ojula kkatugamu kagwa mu bulago katuge nga kaakubye nze ndabye abantu bangi naddala mu issues tugamba oba ez'ettaka beeyambisa bakadde okubba kubanga bakimanyi nti abavubuka batwalibwanga nti be bayaaye oba okitegeera abavubuka batwalibwanga be bayaaye kati mukuba nti batwalibwanga be bayaaye kati ate ennaku zino osanga abavubuka abayaaye mwe bali naye ate osanga omuvubuka nga muntu mulamu naye ng'ate omukadde yandibadde omuntu mulamu ng'ate mufere nnyo twalina akaseera nga bagamba nti oyo munnaddiini oyo faatha oyo pasita oyo revurandi oyo sheehi oyo haaji nze haaji yagenda emeka nsobola okubba nze haaji alhamdulillah naye haaji nga yaguddeko okubba mufere kakati kye kino kyeggamba nga wagudde ku bapasita abafere geno ge mazima agakaawa bw'osimbawo bapasita 10 osangamu omutuufu atya baayiga kimu omukazi yali katwawo naganza abaana bange bonna bagagga asingako obwavu pasita n'abuuza nti waliwo pasita omwavu nga kyategeeza nti bw'abanga asingako obwavu pasita kitegeeza abaana bange baki bagagganye kubanga tukimanyi n'okimanya nteri pasita muki mwavu naye nga kyawandiikibwawa kubanga ebintu bino abantu bajja ne batandikawo kyaki engeri ebintu bino gye byavaako interview omuntu ajja n'atandikawo kyaki ng'ekimutandisizaawo kyaki si kirala kuŋŋaanya kiweebwayo agiraga ati aa awo tewali bantu okitegeera omwo temuli bantu bajja kuleeta kimu kya 10 temuli bantu bajja kuleeta kiweebwayo kati n'eddiini yennyini abakulembeze b'eddiini tetukyabeesiga nga tubeesinga ku ddiini zaabwe n'ebitiibwa bye bayina ne bakuwa obukulu mu ddiini omulabirizi oba imaamu oba omusumba ne babirwanira omanyi lwaki babirwanira byanfuna tewali muntu alwanira buweereza bajjeko omusawo labo babakyalwana balwanira mmotoka aba pulezidenti Museveni ze babawa balwanira musaala gwe bafuna balwanira bitiibwa balwanira bubbo kakati omuntu yennyini ng'asobola okuba munnaddiini munne ate gwe omuntu wa bulijjo takkube mumanyi sikando z'ettaka nga bafaatha be babba ettaka okyasobola okuteresa munnaddiini ekyapa kyo osobola yogera amazima okimuteresa mbono pasita mbono imaamu nti ono sheehe nti ono haaji nti ono faatha nti ono buraza nti kwetereka ekyapa kyange yita obujulizi abantu bakubuulire nga bannaddiini be bababbye tuli twesiganga bannamateeka looya wange mwalaba omusango gwa looya yali simanyi oba bwe bajja obawa eyatunda ennyumba n'agiremeramu kati amateeka bageyambisa kutubba ng'agamba atya mukazi wange teyassaako mukono na sente wazirya era njagala okiga nti bw'obanga oli eyo nga gwe obulamu bwo n'okwesigaako okutambuliza ku looya owedde agenda kukukwata obujiga akubbe looya gwe oyina omumuwa ekyokukola bw'abanga yakuwa ekyokukola agenda kukola ki kubba luli ba looya twabeesiganga nga tuga nti aa looya kaaliwo biteredde looya kaaliwo obulamu bugenda tambula bulungi kenfunye looya ajja kukola ki kunnyamba
mubera mu kkooti olwaleero baba basibula n'agamba munnamateeka oli mpandiikirawo ennamba yo ng'amaze okiraba gogenda musasula obukadde bumeka muli mu musango gwa bukadde 8 n'amugamba owampe 10 nguveemu anti looya alina ekintu kimu oba asinze oba tasinze olina omumusasula ezize oga nti bitulemye tebalina bitulemye tubadde ffenna oba babawangudde ne baganoga tugenda kwapiringa ezo nazazikubbe looya akutunze ekibanja kaakati omuntu ojja kwebuuza bonooba tugobyeko tuzigale kwani bannaddiini otugambye bafu nedda tujjagenda mu bakulembeze b'enno n'abakulu b'ebika n'abakulu baki temuwulire entalezi olowooza lwaki balwana nze nnyina okutula ku ntebe y'obukulu bw'ekika nzenyina byanfuna ebyenfuna tebikyayina bitiibwa ebyenfuna tebikyayina mannya abasajja be tulowooza nti bakuuma amannya ate bakozesa mannya gaffe okubba mu bulamu bw'ensi eno gweweka gw'olina okwesiga bw'oba te if you don't trust yourself okoze ki owedde ne bw'aba maama wo temuwulira emisango maama namuwa ssente angulize ettaka n'azirya neyeekubaana ne baganda bange ne bw'aba kitaawo temuwulira taata namuteresa ssente zange n'aŋŋamba agenda kumpa puloti wali teyagimpa temubiwulira totunuulira muntu lwakitiibwa n'omutya agenda kukubba aa bino simanyi ono munnaddiini simanyi ono munnakabona simanyi ono pe ekyo ekitiibwa kyennyini kyagenda okukubbiramu looya omanyi obubbi obuli mu balooya nyina balooya mikwano gyange naye era nabo bemberamu nabo kibaga nti muganda yenaye muli babbi ennaku zino kubanga tetukyayawula mutuufu na muki looya akeera ku makya nabo enagamba nti oyo atuwaayiriza tetuli babbi ye mubbi kubanga bugeakunyaga nti bannamawulire babbi lugonvu sijjaggana kubanga nkimanya ababbi bakola ki mwebali ebikolwayo bye birina okupuruvinga naye buli lwowolereza omubbi oba ofuuse mubbi munnaddiini agamba nti oyo atukubye bannaddiini n'atuyita ababbi kuba toli mubbi banno babbi kubanga tulabye bangi nga bali mu scandals ez'ensimbi omuli n'okunyaga omuli n'okulyazaamaanya so mu nsi mwetuli si uganda yokka naye mu nsi mwetuli buvunaanyizibwa bwo okwetegeerera oli mugezi wo oyo akuleetera amagezi ge akuleetera amagezi mwagenda kuyita okunyakulako ekyo ky'olina teweesiga muntu lwa bitiibwa ebyo ebitiibwa by'omwesigisa byagenda okukubbisa looya abeera mugezi ago amagezi ge weesigisa looya gagenda okukubbisa leero oyinza obutabiraba naye onaabiraba enkya nga looya wo yennyini ye yeekobaanye n'abaagala okubba era ne bakubba n'akutunza n'akatono kwolina wanakaabira bwe mutuuka eri n'agamba ndi mwana wa nnyina okitegedde bw'abanga maama we yakwezaalira ne bakusalako ekirira asobola okubba oba taatawo ate looya gwe waakalaba myezi 3 nga looya amukuzigiridde ani yabaga nti ba looya tebabba ani yabaga nti ba looya batuukirivu ani yakibagamba kaakati oli mubaka wa paalamenti ate we ne we mulengera mu kikomera soka kwekengera muganda wange sirwadda Joshua nkutumidde aliitale Nakalo matanga ketwafuna keko ketwafuna Mwasaka site mwetu sangibwa awo mwetu sangibwa Abazadde baffe mwebale okuwerera naffe tusoma Abasomesa mwetu bebaza okunyikiranga temukowa tujja kusoma bakalasiti